Release the final channel be in the know. Nga bulijjo tukuwa updates zenja ulewa no kufaino chano ama uli rego naga baga tambo de mugwango. Na kuruwa jio tuakuwa dendi rumbuye yabade atere dua ilando za mwamulabye. Gwe ne yabade ku da faino chano mwamulabye. Anyway katamale akali wo Bobby Wine yakulisiza yo rumbuye na mugamba muna yeseru ganda kulika yo kulikira yo dala mbaka wa omu president wa NUP. President wa NUP Bobby Wine yayoza za rumbuye. Na mugamba kulika yo mumbuze kogayo na jabadde. Wabula ate kino nekireta ebibuzo bingi, tirumbuye agenda kusigala akola byabadde akola, agenda sigala ali mu struggle, yateredwako conditions ki, simanyi oba mwafunyeyo kalaivu konna akalumbuye, naye ngo musajja mmuleke ali ku welcome back President Bobby Wine, amukulisizaayo nnyo na mugamba kulika yo. Anyway, mukweyongerayo. Ndowooza shades za amazene zivaako. Shades za mazene zivako. Shades zemba njogerako. Ye mukoo wafe munaye Raymond. Raymond yakole ekikolo ekyobuzira. Ewe yagenda mukuchara. Okukwali kuchara. Okuchara jeba kwanjula kuchara. Waje bakuwera oluwombo Tracy. Gwe cameraman, gwe DJ. Olina okubanga omanye ebintu ng'ebyo. Okwanjula jeba kuwera oluwombo. Yakole ekikolo ekyobuzira. Oyalira ekijulo kye bamugabula. Cheba mugabula oba luwombo bachi ngataddeko shades ne bagamba nayo musajja ono anaaba atya. Ekisooka tetukutegedde ebintu obikoze mu supidi ozaawo mangu nnyo teri amanyiro imondi bwafaanana obutambi donizera bwataddeyo nabo tebutegerekeka bulungi agamba oo mabebe mabebe yagamba akaba atya kabanga kana akamidwa makoroni donizera donizera yagamba Omya Raymond ya muri obugere na yeye kwa dokusigambo koyo munaga o mabebe mabebe Raymond ejo mukiso mulunyo nakorwa lero tupunye chifana nyiche ngaje ko shades munaye muzajja nalabika bulungi simanyirwa cha badate ka ko shades buli sawa alabika bulungi nyo era ne bagamba finally the shades are off era mukweyongerayo mungeri eyo Raymond ngera omanyi bagenze ku honeymoon omanyi Rema yakola ekintu nti buli kintu kyotuukako newe n'amalokola video eno njagendako ku honeymoon after honeymoon after recording kati nno ne RP yagenze ku honeymoon olw'okubeera nti nno honeymoon yabeeranga ya mbaga yabeeranga ki honeymoon kitegeeza ki dress kwa kati naba honeymoon kitegeeza ki gwali okufaino channel osobola okungamba naye nga yagenze ku honeymoon naye era nga womanyi nti kasita omukwano gwo guba gwa social media always obaoleseba social media in-laws and out-laws ba in-laws batandikiddewo dda okuba RP ne bawe ne bagamba naye bannaye nga mukopye Rema ne mumalayo gomesi zaali zeezo omukolo gwonna akajanja ke mwateekamu keeko kati ne honeymoon namwe mugenze mu nsolo ngali Rema we yakola ne dokitamuza ne bagamba naye ono taakoppe Rema jukira RP ono bajayo dda obutambi bwe ng'ayimba kitegeeza menta we ye Rema bamukubye nnyo ku social media naye nze sikiraba mu buzibu olw'ensonga nti nno ng'omuntu yenna woba ng'oli muntu wa media nnyo you need a time off the only way gy'oyinza okufuna time off kwe kugenda mu bintu ng'ebyo trip eyo up country gye batakumanyi ensolo tezikumanyi you are not under any pressure temusuubira RP kubeera ate mu kibuga mu hotel za wano mbwe alikwa ne munu mpozi nga mbadde mwagaza agende Dubai ate omwami gy'ava kati tosuubira mwami kuliira eyo sente kuba eyo naye aba agenze kuchapa RP tasuubira kuliira wano sente Kampala kuba naye wachapira definitely banazirira mu nsiko eyo mu nalabye mabeere ganyina mwiru mabeere ganyina mwiru ganzijukiza Uganda we yateekayo ku Dubai Expo neteekayo Loto miriki. Lato? Ye lato loto? Lato. Ah, nenze nani tadeyo jesa. Kale, lato miriki. Nibateka yo amajani, gade niti. Awana ni wagamba. Amabera ganya na mwiru galiwa. Tuandika tute Dubai yeno. Netu waka kasanti atenafi. Tuli watabu. Tuli na amabera ganya na mwiru. Katino, RP ye ya tutehani muni ye. Ile bifana nyidoza nga uobidaba. Bili yeyo kumabera ganya na mwiru. Ndaba yo folzeyo. Ebintu ebyenjawulo but I think it is okay wadde ate abantu
bakitadde wonyonti reipi alinga ago bade Hamuza and Rema Kapo amachinge standard simanyi wachi gwe simanyi bwokiraba aliyo ku final channel nayo osobola okuteekawo comment yo nombolira obaddala gwe bwokiraba ndabanga mwana muwala wamutaddeko ekinyiga pressure ya manyi nyo enzo okubanga teyeetaagisa mu Uganda ebifo byokulambula kale bingi naye era ebitegerekeka bitono kati tomusuubira reipi kunoonyayo kifo kirala kyonna era alina genda eyo muzigeemu paaka mu bitwalizi mu gundi ebyo historical sites wezityo gyalina okugenda era ndowooza nange gye njogenda kuba kati tresi ebintu bino ebyokwanjula birabika ng'omuntu yandiyanjudde ku muntu ndaba buli omu kati yayanjula maze okugamba nti kyayita mutaawe naye ayanjudde ebibye mikolo mugirabye reipi agimaze luli yali reiji ate eri reimondi kwegamba ebintu byonna kati it is a love story nubianiri olabanga ebintu bisaana mukoda final channel okubeera nga nayo ndowooza abali ku final channel neetegeka nange kwanjula agamba gweza nero ojamala kunyeenyanga kedo bategeere mbuno omusajja okuze Trace nze ndabiraku gw'oyanjula ddi oyanjula ddi Trace sigenda kwanjula paka nga DJ Trace ayanjudde kuba ye mukulu wange nange kwendabira bajja kwanjula wanjuzi tokomekereze ng'olinga ng'ono omusumbani manji eri omukyala yayanjula omukyala yayanjula omanyi nange ebintu ate ani awasa bagenda kwanjula owase Tresi weyokubidde namba 5 toyeagala omubira kuyitako weyokubidde namba 5 anyway mukweyongerayo nga tumaze ebya reipi kwanjula reipi n'okwanjula abawo nkonfyuzi nze kwanjula mbaga kibadde kya reipi bawe kutulaga feesi netulaba nti kati yono musajja ndowooza ekifaananyi mukirabye bannaye Raymond mumulabye musajja mulungi musajja alagika mu bantu kuba baagamba munaye yagenda oyanjula omuntu alina amaaso galinga ga abachina omusajja atajjako shedi zitaba omubbi ndowooza kati ekifaananyi mukirabye woba olinayo omusango gwonna gw'omuvunaana ekifaananyi tukikuwadde nga tekuli shedi ziso osobola okugamba munaye wantwalira kapyata yange reipi reipi aba kapyata omuyimbi yena gy'oli yongera okujjukiza nti nga 2009 UPRS ekujjukiza nti annual general meeting eya UPRS gwe memba ejjukira UPRS sinti buli muyimbi yenna mu ggwanga memba ojagenda ku Facebook ya UPRS olabe ebintu byonna ebinaatambula ku annual general meeting eyo manye UPRS ekutegekedde ki musenyiga ono omukambwe embeera egikutte etya naawe kennyini omuyimbi oba n'ebibuuzo byo by'oyagala okubuuza society ekutwala so yakugamba nti genda ku Facebook ya UPRS olabe engeri gy'onoogendamu ku Zoom because annual general meeting eno egenda kubeera scientific kijja kwetaagisa okubeeraku kukoneka data weetegeke naye ng'ennaku z'omwezi 2009 era mu ngeri eyo netutambula ne bannaffe aba Taobanic Tours and Travel Agency Taobanic Tours and Travel Agency bakugamba nti nno gwe ayagala okugenda ebweru ayagala okukolera ebweru ayagala okulambulayo ayagala okubookinga passport passport renewal visa biki ebyo byonna ebyennyonyi Tresi yansinga bitegeera kijja kwetaagisa obakooneko ku ssimu bakutereyo nenamba ya WhatsApp gy'olabawo wansi batuukirire olabe ki kye bayinza okubala nga bakuyambamu mu ngeri emu oba endala basangibwa just opposite Galaxy FM eggaba ojja okusanga Taobanic Tours and Travel Agency era ntambula ne bannaffe ba Home Connect Properties Uganda Limited nga bano ba real estate gwe wenna ayagala okuprocessinga ekyapa ky'ettaka lyo olina ettaka lyo naye teririiko biwandiiko osobola ogenda mu Home Connect n'obeera ng'osobola obbalawa endagaano waakiri ne bakuprocessingira ekyapa kyo n'okifuna manyago gw'ayagala okuzimba osobola ogendayo ne bakukubira pulaani oba ne bakuzimbira byonna byonna babikola gw'ayagala farmland oba osobola okugifuna ayagala poloti zaabwe zonna ziri 5-10 ate eky'omukisa omulungi kasita obeerako n'ekitundu ku ssente ez'ekintu ky'oyagala obeera omaze okukifuna wano ku Home Connect Properties Uganda Limited gw'ali ebweru osindika omuntu ku ofiisi zaabwe nga that is head office Kampala Road Mabirizi level 7 ne nasana ku masitowa osindikayo omuntu wo n'agenda ku site n'akusimira then n'obanga gwe osasula kampane osobole okweriminatinga store oba okuavoidinga store eno yogamba
nasindikira mukwano gwange sente angulire taka, nasindikira mama wange sente nazidia nasasula mufizi, nasindika kino nechitakola, obero sasula company yenyini directly nga yo bwetyo we processinga paka omala yo polotiyo ne bajikwasa. Zona zili 5 ku 10 mumboza nyo size chi 5 ku 10 kitegeze yo yenyini ye poloti ebera ko echapa. It is the final channel, be in the know. I'm out for now.